Tukwaniriza ku Mbale Express TV lunaku lwa byafaayo nnyo mu kibuga eky'Embale tekibangawo okubeera n'ebivulu bibiri omulundi gumu era lunaku lwa tulina concert bbiri tulina concert ya Titus Vibes omumasaba ne tubeera ne concert ya Aster 95 nozo naza lunaku lwa leero ennaku z'omwezi nga 7 December Titus Vibes agenda kuba nga ate abeera ku Mijam ate nga mwana muwala gwe bayita Aster 95 agenda kubanga ate abeera wali ku 30 Gardens oba gye baali bayita High 5. So olunaku olwalunaku lwa byafaayo abanene bonna ababiri basobola okubanga ate bateekawo ebivulu ku lunaku lwe lumu. Twagala kubanga ate tukulambuzaako grounds zino ebbiri tulabe abantu bano bateeseteese batya, bayimbi ki abagenda okubanga ate bawerekerako olunaku olwaleero okuyimba mu bivulu bino ebibiri. Tekibangawo kyasembayo kubeerawo zaali show but not concerts. Naye bano bonna abayimbi babadde tebaholdingangako mega concerts ngeza olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero kariya zibiri ziri ku line. Kariya ya Aster 95 eri ku line. Kariya ya Titus Vibes eri ku line. Bonna balina okumekinga shuwa era bonna bali kusaala nti ebivulu byabwe bikwata olunaku olwaleero kuba bonna tebakolangako bivulu binene byenkana wano. Ebbugumu libadde lingi mu kibuga, bakozesa drive, bakozesa social media campaigns ez'enjawulo era nga buli omu yeekakasa nti olunaku olwaleero agenda kuba ajjuza ekifo ky'ategeseemu. Nakutegeezezza nti Titus Vibes ali ku Mijam ate nga Aster 95 ali ku High 5 oba giyite 30 Gardens. So katukutambuze direct tukutwale mu bifo bino tukulambuzeeko olabe ekigenda mu maaso. Express TV olunaku olwaleero tukulese ku Mbale Mijam awagenda okubeera maiden concert ey'omuyimbi gwe bayita Titus Vibes eyaleeta engombe egamba nti Luma Sava to the World era nga olunaku olwaleero agenda kuba akikuba era nga wotunuulira embeera eri wano ebintu baabitegese dda era nga stage yiyo bali mu kubanga ate bakola final touches. Sound ali mu testing twagala kubanga ate twogerako n'omuyimbi atubuulireko concert eno etegeeza ki gyali ate baani abamuwerekeddeko. Tukwaniriza oli waddemu okubanga atoyogera olumasa olutyeno ndio mulayi mwanya nakweza ku mukolo enteekateeka zikuza mumani era kwabalindire bose baaliyo kwabalindire bayimbi ki abamu kwabo abazze okubanga ate bakubeesaawo ku mukolo gwo guno ogukyasinze okubeera omunene mu music industry kusaidi yo babimbi baga mukolo gwose buli muimbi uweza abezere just naye kukolesa craft wewe nenga mukolo gwose eke risho da isa concert. So concert. You're coming to see Titus Vibes. Titus Vibes. Yes. How has been your music journey so far? Nga watandika kati you are now not only for Bugiso kati only national and international. How has it been so far? Journey very okay. We are happy that the dream that we started has now been embraced by the people, the home people. Batu ba kuga na chewawe baliku embracing a chewawe, it makes me so happy and proud. Yes. When is the show starting? Is it already on or? Yeah, right now. Kuli ni bana bali ni bouncing kaso kuba bona. Then in this side, media ngo jija kuyigula komi nemu for batu ba ku. Yes. Lukubiri kuku zebulambuli. Percentage is some of the percentage from things za kwama mu concert kukuza kuzebula mbuli ni nawe chikukakatako ngoliko ni zingubo blangiti mifaliso jesi wazinga ato obe koti yesu ujireta na kuelgon mijam kwa bikole kitinga. It is not only about me, it's everyone who feels they are concerned about how people were affected by the landslides. So kwa be kwa planning ile kuzero kubiri. Yes, lokubiri wiki ja next week. Yes. Balebe nabalangire masino idobozi lundi bana nga Titus Vibes ndikubalanga no ko Elgon Mijam mweze kukubendo ngo mweze mubone Luma Sava to the World. Balebe nasanyuka nabinga nababone nga kusanyukira wonye nabasimire bagana nabi wera abalinde. Okay. That was the greatest export of Masava land. Eri ensi. Era ng'omusajja oyo agezezaako nnyo okubanga ate atunda olulimi olumasaba wonna waalaga
tukwaniza ku Mbale Express TV. Yanziza sewo. Soko vuze kuba tulaba otubulireko ne concert yene tegeza kije muri nga mwe team Titus. Mbalamsiza munaba tulaba wano. Eno concert nzamanya gange bamita fresh director ndi muyimbi kola ne videos. Era like truck supporting omusajja ono leero kubanga apushinze ekintu kino to the next level. Nze musajja ndi wa Masaka naye nange embeera wano nyimba n'olugiso okimanyi. Era nawe akyesere mwesi nenga mweze muwagire omwana nkyese akolere kitafu maabi tujje tumuwagire apushinze nnyo olugiso luno. Era olaba ne interview musajja ye wa lugiso musajja okitegeera mu Luganda bakiyita nono wabeera nono. Yalemera okitegeera kati kyekyo eno concert eri ku inspiring anya abantu like temu waliwo abantu ababeera eyo kati ng'e Kampala bagambe Mbale waliwo bayimbi ki okitegeera like yeah eri ku inspiring abayimbi like abali okujja abato ba upcoming ngaffe like tukole nnyo kubanga litulagako nti bino ebintu bikola ki bisoboka yeah. Wogende wa mwe Masaka eyo Titus Vibes erinnya lishayinga eyo bali komeno mu Eastern Yoka atuka yo mu chenga omuziki gwo gutambula ate kati nze bwe ngenda yo mba nno kube nyimba ze okitegeera irrespective of the language yes ne vibe ebe tambula yes tuli lizaba Nigeria tutegeera bebogera just music is a feeling okitegeera gwe kasto engome kuyingira mno bato okitegeera yeah. Okay. Yita abantu bajje. Bane mujje muwagire mujerero mubungi kubanga kana akafosimanyo bakagina nakumala naye. Tujje tujja kwenyiga sebo. Tujja kwenyiga mujje muwagire Titus Vibes mwana wa waka mujje mu supportinge ngawe mbagambye agerezako nnyo okutambuza olulimi lwaffe okitegeera musically. Oshitegeera music atambula abantu abali mu diaspora bonna bonna bamumanyi oshitegeera yabaguza ticket kati gwo wa wano lwaki tojano wagira iye yeah. All right kale oyo yomu kubasajja ababereredde omusajja Titus Vibes atenga promoter mulungi asodo kubanga tatu kubiriza tujje nawe nkugamba ali ebwerwe kwato omuntu alogoje toja kwejusa agenda maso eranga DJ Jeff. Yeah. Concert yene tegeza cheri omuimbi Titus Vibes nga gwo mukuba DJ ababadde mu industry. Kakati nze ngo omuntu yalabako Titus singa atandika. Music actually I'm one of the first people that Titus met. Wali akafulumya limba lwendo za lwali lwa bali bali tala selfie. No. Language. Yes, bali bali tala language. Yali nze ne DJ Musa taso ko singa na Titus ku street bambi ngo omuimbi atandika. So nalabako wawe yava era olimbo yasoka lumpa nze na lwane guy gwe baita Musta DJ Musta so mazaka banganga mulaba manyi bwe atandika kati bwavana akole ekintu bwe after some time labanga kiba kirungi era abantu aba balina omuwagira kubanga akubye endongo bambi tazikiza atuwadde tuni ku tuni natukuba kale nakuba tena akuba na kale yomu kubayimbi abakubye nga buli wamu akubawo ogende Kampala kanze nsiba Kampala mbeera nzanya music nenga bagamba waliwo gayi wa moyo wembale Titus Vibes Titus Vibes so yonga mbale aina naye wajitadde ku level yeah so kiba kirungi nnyo akole ekintu bwe kiseera mba nsaba gwe alabye struggle bano olaba haso ye noja n'omuwagira ekifote mwalonze kitono bwendowooza bwendowooza naye era tujja kwenyiga bantu bajja kwenyiga mutewali kyakola security wise ndaba mwayiye dda abofisa wano buli kimu kiriya saundi iyo kwelalikirira kasimu ke oba kintu oba baga ye ennaku zebera ebikyaliwo sisubira mbuno ebyo bikyaliwo naye kale security ya wano ate ndalamuko actually kiri ku record tiimu yonna yonna nga yaliko kwelutangia ku security tewaba muzanyo yaman. Alright. Yita abantu bajje batuwagire. Bana yena ali eyo nga omanye omatira endongo y'omwana Titus Vibes please. Jango omuwagire. Amukube endongo munyumire. Abantu bajje okuluza ekivulu kyankya. Bagambe ndi kyaleero. No kyaleero. Kyaleera. Ndi mu mirimu olwa. Ndi mu kusiba. By the way, awono jola sound. Ye lisete already. Just ndoza tugizeemu kolwa security check. So bali mu security check katono tono. Nenga buli kimu kiri ya matala atenze yaga kutemu.
event yange boyagala matalo kupangisa bokola chokusiba stage ndokirira nanga kaise omagezi. All right. Ja kusasura. All right, DJ Jeff bwati bwagambye. Andoza tujja kuba tukulaga koko tusaba wa kamera soro kwanga tatambuza ko atulage embeera nga oyimiridde wano. Tukulage bouncing castles ndaba weziri ezabaana abato. Ndaba stage bamaze dokuji mountinga sound already sound check yawedde kati bali mu security check. So generally kifo kya miza mu kino ekimu kweze ensonga ze tukyagala ke nnyo kwe kuba nti kino abasajja bakikwatamu bulungi nnyo kigambo security events zonna ze tubadde nazo ezisinga ka security kabadde tight. So oli waddembe okubanga ate akadde konna osalako naonyumirwemu buli kimu ekigenda mu maaso era wano tuli ku Thatch Gardens nga olabe mambega wange embeera yakutte dda era nga buli kimu kiri set nga kiri wano omuyimbi S95 wagenda okubanga akakasiza abantu be n'okubanga ayambako omwana omuwala ensonga lwaki tuli wano nako olwaleero era nga enteekateeka egenda mu maaso emu yawedde dda abantu bokka be balina okubanga bagende nga buli kimu kyawedde dda era nga wano ninawoko omuyimbi bamu kubagendo abawerekeddeko asitagenda kubanga ayogerako naffe embeera eyimiridde etya embeera simbinga bw'olaba tuli mu kutegeka mpolampola era tugenda bba tukikuba bulungi nnyo. Soka tubwire ku nsonga ekifulu kino oba sheeno y'olunaku olwaleero etegeeza ki erimwe abayimbi ne Esther ng'omuyimbi. Sheeno actually edition eyokubiri for Esther nti yagikolako mwaka oguwedde naye nze kyensuubira nti guno mwaka tekigenda beera beta cause amaanyi agalimu mangi ole mwaka oguwedde yali ku museum twajja ne tumuwagira oyawo teyali nnyo yaba tebatabiramu nnyo basajja bali nnyo bawala abayimbi bwe bakulembeza naye kuno bakitabudde era kimanyi kigenda kuba tekyamaanyi osingako kiri eri kyobola bafuna ne venue ng'ate endalamu ng'omu ku bantu abaddeko ne shows oba concerts mu bayimbi ba wano mu Bugisu ndowooza gwe I think go wakola shonge eri bweru wa Bugisu era ne bayama sho yali yamaanyi kyo kikwebaliza kitegeeza ki mukuba nti mwerekeddeko omuyimbi ng'ono ku shoye eno eyinza okubanga yakubiri naye nga yesoose okubeera yamaanyi bweti. Actually Esther muntu mulungi mukwano gw'abangi okitegeera nti mukwano gwaffe mukwano kikulu nnyo like friendship kiri mu important mu industry eno nti yensonga kiwala nti abantu bangi baze side eno weewaawo abamu bayinza n'okugenda eri tekirina buzibu naye abasinze obungi nti bali ku side eno because abalaze love okitegeera nze personally MT Records yali sponsor ate nga be babosi ba Esther naisawa ate kugenda walala tusibire ki olunaku olwaleero balero musuubire energetic performances ez'amaanyi abayimbi ab'amaanyi we bali wano mumanyi bulungi tulina bafikfamaiga tulina bafebusi tulina bavinka baze tukatenraisingirako ffe ab'embaale sigaa nti muve ku kino kyebagamba nti simanyi tuli mu kwonoona music b'embaale no they have come as catenraisers they have not come as the headliners oba kitegeera bagenda sooka bayimbe then omuyimbi omukulu akole ki omukulu ayimbe kitegeeza bawerekeddeko ani Esther si abawerekedde no show ya Esther 95 agikolera for the community abanategedde omuyimbi ono Warren Tricks yayina show eya Inyanga eyali ku pozi twali mbalwa time out leisure park embalwa era nga show yali yamaanyi ndowooza muyimbi yasookera ddala okufulumya show ebweru wa Bugisu netunda maybe katono nnyo olowooza wano mu Bugisu nemuntu kamaanyi gakola show baga kuba ekifo nga ekisaawe ekyambalesi noba nga kijjuza ng'omuyimbi oli weka kisoboka nze kundaba yange ndabiredda nga kisoboka kubanga ne woletaani mulimbi kigosingola nti uganda nti yasobola obikola ne woleta kale kangambe oba Eddie Kenzo nga tomulanze ajje buzinga muntu eyandize nga teyamanyi nagenda nayimirira mu balese tereba jagendayo ekintu kyona kiraga publicity marketing so omuntu yanaga so marketing ano abantu nobateeka mu vibe eyo bajja olina studiyamu abantu nebakolaki nebajja era nze nsuubira nti eno show ebakubeerako era abagisu bokka bokka era abantu babadde bagenda kujja nga bwe bagenda okujja era we bandize otukuba show embalwa nesiringa osuubira show endala ey'amaanyi wano
mwako kujja tugenda kujja wano tuli mukola nnyo era next year munsubira mu music wamanya tokusinga gwena kuye guno mwako gwede kubanga obudde bombu ina edda nasumbuyiwanga mu nnyo emirimu nti mbeera nnyo ku mirimu gyaba kama bange ne kati nafuna moment zobera nekozesa kati na time ekola ki ekola music yeah so next year musubire chamanyo singa abawagizi bajje wano ku show abawagizi ba Warren Tricks na abawagizi ba Mbale Music mbaita anti ku touch gardens tugenda bera ne kijobyo mwino kuja mutulabe we going to give you the most amazing performances nga tugalo mwaka guno 2024 mje mutuwagire yeah man tuchagenda masiro ku touch gardens wano nga ekituleso na ku bale jangu seba mukuru Yangu tuogere wano ensonga ze ndongo. Manyi webuzabuza nnyo. Unakolele tu wano ku Touch Gardens era nga kyana mutabenja ulo. Bade no muyi bali tricks yom ku bayeke doge 95 mu show ye unakolwa lero ya Girl Rising with S95 era nga kati mu masoga mwe nina DJ Drex. Yeah. Kabenga DJ Drex. Embere imide cha wano wetuli. Echili wano. Echinabere eyo. Nga sound za TikTok wezigamba gamba ekinabere eyo. Era bali ewaka. Mudobozi ya sejirinya. Fe twasaze ko da. So Bebaluddeo basically I am a DJ. My name is Drex DJ. Era nga kyensolo baka kasanti. Ababera ba DJ abalunji. Wabera wo kyabaita endongo semadongo. Era nga fe tuli wano already ku ground making sure sound ali okay. Buli kimu kiri okay. Mujja tunyumiro amu let's support a girl child tuli wano for Asta 95 era everything I can assure you chidi set everything is okay. DJ Drex yomu kubateseko yomu kuba DJ bagenda okubanga bakubendonga abantu bafona ko lwalero omuziki guli ogutazikira bagenda okubanga bakuba abantu bafona ko lwalero tugenda kuba international local luma saba tuambuke paka China. Paka China tugenda tuka yo socho inokola MC Echo webuzabuza bichi omanyi DJ wabera MC so MC Echo MC. Yes onakulwa lero reba tulindi de bang dene chije batsubira onakulwa lero cha manyi cha kabi kozi tubade twetegeka kuva mwezi gwo musanvu tubade twetegeka ile chigenda wabera wano ku thachi lero Echinabe chicken children koko bana tugenda sabule nongo paka kuulira bubi tugenda kube nongo obendongo enongo semadongo semadongo enongo semadongo enongo semadongo enongo semadongo the event of the year olunako lwaliro ne botema erichagira masi nokulaga embera nga bweyimiridde eranga wano thachi nga ogiraba mwero kuchaga pia osebo wekweka era ndoza producer wange Producer injaronda untambulize ku kamera olage embera nga bweyimiridde olaba buli omu ali ku stand by buli omu ali ku set okulaba nti embera Omukolo guli wano. Otuba tumaze wano sawa nga 10 na mwezi okumachao. Hype mama soko je. Yino. Hype mama. Wagwande ya so. Leo tugenda buza abantu. Wansasulira waja nonda bako ku speak day. Waja nonda bako ku speak day yange. Leo ye speak day muje mtulabe. Soko mubigambo bitono yo soko tubire che chigeno kubera wano. Gwenga hype mama. Banange mwena abali eyo ba masaba mwesiza na muliyo china kulikuba langa chelero achina azaba omulido. Nga kwalo meyo kutimulido kuba kwasudile ziku kwasudile manda kwasudile ni gas. Nga watele koni gamasanyalazi. Ni biogas. Chalero achina aliwo omulido era nga omwana mukana Esther 95 abitegekere buli mutu ubusa chesa busa yezo tegere mazima chalero ke kugana kuira makuulira ko zilo mozindi dawe. Mweza ku Touch Gardens fe kwada bule kalenge simubona. Stage yani ni le security ya double ba DJ ba MC buli muta aliko chelero hype mama bas MCs basically ngana bagina neyo toko asabigere she ne tegeza cheli omimba 75 she no it is not only meaningful to us the 95 it is meaningful to Mbale it is meaningful to Bugisu it is meaningful to Eastern Uganda and of course it is meaningful to Uganda at large nga wolaba theme bajita Girls Rising with Asta so abawala bali mu gwanga lyona bali mu Uganda So sheno etegeza chine neri
nyo eri girl child era etegeza kinene nyo eri asta etegeza kinene nyo eri omuna Uganda aliye yatulaba era bana enze mbadde saba mbaite muje ku Search Gardens sewa baba buzabuza either obera ku Search Gardens obo obera ku High Five obato liku High Five obera Lugogo ewa big guy. Ewa big guy. Saba yembiwe gwanga. Era tugenda kuva ano sawa nga muendeze ekiro. Tugenda big guy. Tugenda wa big guy. Chemanyi tugenda musanga cha yimba. Saba yembiwe gwanga. Ne Chameleon bangambi ali wa big guy naye Kenzo yembu yagenze bweru. Ba Mr. Hype Mama. Bangu bagenda hypinga sheno. Era lero tuina ne DJ's battle. Moja mulabe DJ Drex ne DJ Sugar. Ani ani. Ate ba MCs. Ba MCs. Betu ina DJ Sugar, DJ Sugar yatabula buli chimuka tunatelo muita DJ ORS. Oral Rehydrated Solution. DJ Sugar. Era nga nza agenda okubanga kwata mu DJ Sugar. DJ Drex leo tuli kwagala yeyambule ngato. Mbade manye. Yaguze tape. Ajemu engoye. Yaguze tape, yaguze tape. Ola azinoze batekanga mugundi. Mu cassette. Yaguze. Dok singo libula. So on hype mama, bambo eno hypinga sheno kulaba ntebera mahiho na kolwa lero. Yetegese bulunje era wetu musangide ngali mu hypinga. Nga nyamba de ne ka t-shirt. Aka Asta 95 zino t-shirt bana ewezili at only 35,000 shillings. Ugandan shillings not USD dollars. Ofuna ka t-shirt ko no tambla ne Esther kumtima ne kulubuto. Hype. Go waja ko speak day yange. Ubyebyo embera bwetyo bwe imirite abatagenda ku speak de yabantu mwino zigenda ko nako rwaliro nga musinzya no ku Search Gardens obajite High Five wagenda okubabuli kimunga ekigenda okutambula okulaba nga show eno ebera ya man jangu soko je bwana PR otubulire embera abantu basubye ki omukuru ono bamise Doni Medi. Ah, Doni Medi. Doni Ande. Jagadeku kangamunda. Ono Doni Ande, ye Public Relations Office, obo mwogezi wa Sheno. Era wano, tulino mwogezi. Byonna byembadde mwebuuza, tugenda kutuula tutya, ekifo kina tumala, bichi, abayimbi banajja kituufu, ate simanya bichi, omuyimbi bulabula. Yagenda byogera. Toko buze ku batulaba. Batulaba, njagala obbebaza mwebale kubeerako. Awo wenyini njagala baita moje onako olwa leero edoboozi kyekyo onkendezeeko soka tubulire mu bwangu embeere lyeta tusuubira kyo onako olwa leero onako olwa leero ndoza fashion twagimala dda soka ti olwa leero tulikola ka replay nefe twagirabako engeri bwe byaggwa twabiraba tugenda kulaba replay onako olwa leero so everything has been set up. Buli kimuli kiri set ndowooza olaba stage ogiraba amataala geego setup ndowooza VIP ogirabye on VIP case already tables zaffe we have sold out. Whoa. So ayagala table onotusonyiwa oyagala table saawa eno we are sorry table zaffe zijjudde okujjako ngojjaneyo okuvewaka but for VIP we still have a few seats for the VIPs abemitwala ebiri. Then the ordinary ku mulyango tickets zigenda beerawo bobo kyali wakabana yetu kusabotandika okujja because we have a huge lineup. Omayibanja babadde bogere ebigambo bingi nnyo but our lineup tugezezaako kubanga tujikola kasavu kanyama so that we are able to give more time for our local audience. Tulabe nti n'abantu baffe abayimbi baffe abawano tubawa space. This is one of the shows eziwadde platform ey'amaanyi eri abayimbi baffe. So that's why tusazeewo nti ekintu kikube nga tukikuba from omuyimbi waffe asembayo wansi mpaka kwasembayo. Ate nga bonna, trust me, bonna they are paid for. Tuina abayimbi bangi, ba MCs bangi, ba DJ bangi. So it's going to be action packed from the time wetugenda okubanga tusimbula mpaka wetumaliriza. So yonna aliye wakamba de nkusabo sambi sambieko, oje tulaikenga tutaandika. Saawa eno, tuli mukwetegeka, tugenda kola muko drive, okuyita ko mu kibuga, and then tukomewo, endonge simulukuke. Oyo, Adoni Ande. Nga ye mwogezi w'ekivvulu kino ekigenda maaso nga olaba ali ku side eri nga twakutegeeza buli kimu kiri mulaala ab'ebyokwerinda security olaba eri tight ekwatiddwamu aba shield security
security area security shield security bounties yeah shield security tulina Uganda police na maje I think very just at the corner okubanga batwe gatako wano njagala okukakasa abantu nti search is one of ebifo byetukoleddemo ebivulu over time and time and chibadde a long time since we twakola wane chivulu but byebimu ku bife biri very very secure nti omuntu oba avuddewa ne bobo ovudde budude eri ewaffe nojja wano ogenda osobola okubeerawo mpaka ku makya nga tewali kikutataganyiza ate n'amakubo gaffe gali safe very very safe and those senior quarters byebimu ku bife biri very safe omuntu wasobola okujja n'aba safe n'olaba ekivulu ate n'otambula n'oddayo ng'oli very very safe. Yaman, bakutegeza bwe kimu ku nsonga y'eshege na okubeera olunaku olwaleero mu kaseera kano tugenda kuba tutambula obakola drive mu kibuga okuba nti tubakakasa okusembayo nti sho etandise naye nga ku saidi yange eya ddyo nina akulidde ebyokwerinda mu sho olunaku olwaleero era nga nkutegeeza ku saidi wali olaba nti abamu kwakulembedde ebyokwerinda beteeseteese bulungi okuba nti pozi okamalayo akatono kembadde sikutegeezezza nga nva ku set njagadde okubuulira nti abayimbi tulina bangi nnyo naddala abawane waka era ndowooza posta yaffe mubadde mugirala yebadde ekyasinza okunyuma n'okunyirira nti abayimbi tusombye because we wanted to give every artist of ours kuba eno show y'abaana baffe baawano so we wanted to give everyone a platform asobole okuba ng'ayimba nga bwe ŋŋambye nti no bonna tukoze eki bali paid for tetwa era balina contract aba bagezaako okubulikinga contract the law will catch up with them but aba bakkiriza ne bakola naffe bategedde nti awatuufu we balina okukola nabo yeffe then ndowooza ekyokulala be bayimbi baffe abave Kampala already afefe busa set off alimu kutwega atako ku drive fikfa mike alimu kubajja ne vinka so bonna bonna we bali abagenda kubanga batusabula ndongo ku ndongo ate yo mugole ha twayoyo sono ne tukamala ali bulala alalalala esta yetegese bobango bade tulabanga ku esta nga kuba show today come through okakase bwade babagamba yayimba chi jangule ro kakase bichi Esther bye yayimba ogenda kakasa what talent is olunako olwalero Esther 95 agenda kukakasa olunako olwalero so come through mujetu wagire are tulagente ekintu kino chechichi asinze we'll be doing this every year nga tugezaako kusupportinga abana bobuwala Esther agezaako kubanga azaye eri abana bobuwala we've been doing ebintu ebyemikono kusomesa abana ebyemikono okubadizaako kukola pads n'okuba supportinga mu ngeri etali emu because these girls balina moso wano mu Eastern Uganda tulina obuzibu bw'abaana bobuwala abasinga bafuna embuto abwe bafuna embuto mu kufuna embuto bafuniramu ate ebizibu ebirala n'endwadde endala so those are some of the things girls rising byali mugezaako kukolako so that tuongera okusitula omutindo gw'abaana abawala wala betu producinga ababeeko ne kye basobola okukola si bamaama batuula waka kufumba mmere kyokka wabula omukyala asobola okubaako ne kyagatta ku maka ne mu community yaffe. Yaman Doni Ande yamaze tukakasa buli kimu kiri mulaala katumwerekeze tugenzeko akulira ebyokwerinda omukulu ssebo isimu wanje soko tuisizeemu ebyokwerinda biyimidde bitya wano ebyokulunaku olwaleero era twagala gamba abantu nti Girls Rising Second Edition Eric Thatch Gardens ya soka yali eri mu kibira naye yatuyisa bubi so twagala bagamba nti security eri waguru kyobola abanti wa cameraman watunula eri tulina over 40 bouncers okuva mu security shield bouncers nga obalaba bali awo beetegese aba security shield bouncers obalaba ndoza batuse mbadde nsaba wa kamera abatunulemu tetugase kwawo kamango babulabe bulungi sagala omuntu ate agambe bagenze ne bafekinga ne baleeta biki tuina babawusa kugata kubawusa tuina ne bavolunteer abagenda tuyamba ko munda muno nga ba ashers okuweereza abantu then police yatukiria linzeda police yakiria linzeda event tuina ff tuina police yengine agenda berao ne tubera ne fanya fujo oone ffyo tetukomyao tulese na abamaje we bali so security is very tight eyembozi gyemuwulira nti bano bajja banyagula busimu tebiriyo wano koyo eri wansi we na mu nzikizeyo gye basobola kunyagulira obusimu tugamba abantu nti bajje ne mamotoka zaawe tuyina parking eri secured then tuyina essential security badde njagala beyanza aba essential security mamu samu achota wa private essential security naye atuwadde aba security be bagenda tuyambako ku mamotoka so buli kimu via security everything is set and we are good to go.
Ekifo kino wekiri kiri strategic bulungi abatakimanyi Search Gardens eri mu senior quarters oba ku kuba erigenda ku Mount Elgon Hotel ate nga kubo lino ekyomukisa oba ekirungi ekiriwo nti kubo lya Collins ovuga luddugavu lwokka temuli wadde ekinnya amatala gaaka bulungi kati kwegamba otabeera wano simanyi wawo ogenda kubeera olina okubeera wano oba toli wano beera wano oba toli ku Search beera ku i5 tobeera walala wonna ekitali ekyo sigale waka webake Trevor soko gwe kanti rere olina kyombuuza Sho twogere ku sho wange kino kyote kiyinza kyogerako naye ayikirabe essaawa eno ayina kujja buziku bakyo kyatokose dda tubale ne pikipiki awe ezibaluko balose twatwa ziringa popcorn ziringa bwo ekikyayideda kibulako baliaboka kibulako baliaboka era betulinze kakifo okujula emmere eri mu ddiiro tulinze abagenda okulya pirawo wali omuntu ali ayekyebuzaabuza okujja kikyo yinza omugamba kyabakola kimu kyokka kyokka bw'aba talina mwami amusasulira tiketi afune neiba Afune neiba kubola bana bashudi bawo baze security bouncers baze kukuma aiye abakazi n'abalenzi n'abawala n'abalenzi be bamupozi abawala n'abalenzi Naye atubagamba olunaku olwaleero kino kye kifulu ekiggala omwaka bw'osuba kino n'abampozi otalo n'alaba kiki ekirala jangu onyumire olunaku olwaleero wano ku Search wennyini w'otulabira we tuli nfaananyi ani muzeeyi nfaananyi muzeeyi wo Makasuke Kaguta ni mukuru wa gwanga era tuma sababambi olunaku olwaliro mujje muwagire Aster 95 mo girl raising olunaku olwaliro wano wenyine ku Search Gardens buli omwaka ulide kano jangu mujje tuwagire tuberewe ekintu kigenda kunyuma kuba abayimbi tulina tomoni tetusobola bamenya bamalayo wabula tulina bangi nnyo ate tulina cream owaba masaba yenna tulina abayimbi Uganda yonna buli muyimbi gomanye Uganda owakabi tumuyina wano so mujje tunyumire olunaku olwaliro yaman MC Trevor bamu kubagenda wa IP chain okulaba nti tambula bulungi era nga tukuteza ntukya kusalikale era tutule mabega wange embeera olaba nti eri kiriya amatalaga ago gaka bwe kimu kiri kiriya abatestes bakyagenda maaso n'okuba nti balongosa kimu okutambula obulungi bingi betotoloze ku kamera bulanga bigenda kubeera ku Search Gardens kusobola ky'olina okukola kuba nti weeteeka katikati oba tandike okubanga ojja ku Search Gardens kubanga otajja wano kati simanyi waba ogenda kubeera olunaku olwaliro kubanga buli kimu kye weetaaga ogenda kirabira wano Peace out.